Okuvanga inaku z'omwezi 17 okomanga inaku z'omwezi 15 omwezi guno minisitule y'amasanyalaze n'ebyobugagga bw'omuttaka eteeseteese omwolesogo y'amasanyalaze mu kibangirizi ky'abannamakolero e Lugogo okwongera okubangula abantu ku by'amasanyalaze. Omwoleso guno gwakutambulira ku mulamwa ogugamba nti kwatagana n'abo abali mu by'amasanyalaze n'amaanyi g'enjuba era abanaagwetabamu bakuyingirira bwereere okujjako abagenda okwolesa. Wabula kamishona minisitule y'amasanyalaze David Birimu Maaso bwabadde ayanjula enteekateeka y'omwoleso guno ku Media Center atangaza kubibalemesa okutuusa ku bannayuganda obuweereza nga bwe kyandibadde. Ebimu ku bino mulimu okulwawo okutambuza amasannyalaze nga kiva ku bannannyini ttaka awaba wagenda okuyisibwa amasannyalaze. Ababba ebintu ebikozesebwa mu kutambuza amasannyalaze omuli waya n'ebirala ssaako ebimu bye beeyambisa mu kugasaasaanya okubanga byakaddiwa nakyo muziziko gye bali. Ekisooka okufuna obuyinza obw'okuyisa amasannyalaze mu mataka g'abantu. Ekyokubiri okwonoonebwa kw'ebyo eby'amasannyalaze okutambuza amasannyalaze n'okugasaasaanya nga mu mutwalidde n'abo abasala ebyuma byaffe nga banoonya scrap. Waliwo ekisomooza ekirala nti engeri gye tusaasaanyamu amasannyalaze infrastructure yaffe ekaddiye yeetaaga kuzza buggya ate ng'okukuza obuggya yeetaaga nsimbi eziba nga tezibeerawo mu buliwo. Ekirala ekikyalimu minisitule eno kwe kukendeeza ku bbeeyi bannayuganda kwe botera amasannyalaze nga kino ekyesigamizza ku bbanja ze baba balina okusasula ssente gavumenti ze yeewola okukola amasannyalaze. Tulina okusoomoozebwa okulala nti ebbeeyi y'amasannyalaze bw'otunuulira ffe abakozesa ewaka ekyali waggulu nga kaakati bw'oba tolina ssente eziweranga ssente 20 eza United States oyinza okutafuna kayunit k'amasannyalaze. Ero nno ekyali kukyali kusoomooza kw'amaanyi kubanga obunaanyibwa bwe tulina buli nti tulina okutuusa amasannyalaze ku muntu wa bulijjo ku bbeeyi eya wansi. Mu kiseera kino abantu akadde kamu n'emitwalo 9 n'omusobyo be baakayungibwa ku masannyalaze wabula bano bakozesa obungi bwa megawatts 85 ku megawatts 10.678 n'akatundutundu kamu ezifulumizibwa. Waliwo n'ekirala kye tuyita beam energy ge masannyalaze ge tukola ate ne tutagakozesa. Amasannyalaze ago nago gatufuukidde obuzibu kubanga tulina okugasasulira ate nga tetugakozesezza. David yannyonnyodde bwe batuuse okukola ebbibiro ly'amasannyalaze erya Kaluma era ategeeza nga bwe bagenda okulitongoza mu mwezi gw'omunaana ogw'omwaka ogujja. Akulembeddemu okuteekateeka omwoleso guno Vianka Birigvashi annyonnyodde ebirungi ebigulimu. The scope of the exhibition covers all the products and services that fall under the sectors of power, energy, electrical, renewable, solar, transformers, batteries, wires, cables and others. Paul Mugaba, yabaddeyo Kwadota TV Amasukuru.